Uganda, Yogere. Okay, ninjwe twagala okwogera muko nawe. Eri ensi byekuwandika kona dala kusaidia yafe ya maulire. Na ensi je kutwala. Senfuka abantu akutwalanga agambibwa okujjanjaba. Gwe twaloje. Ekyo si kituufu. Abantu nze nsaba abantu alenga bagamba nti nno omuntu avumbula amadagala agajjanjaba. Kubanga weneeteeka mu kiti ky'okujjanjaba. Nja kuba netadde mu buyinza obuga nti nze ndi musawo. Katate nze era mbale nkyewala nze nsaba kumpita muvumbuzi oba lisaakya. Lisaakya oba mu Luganda oyinza kumugamba. Omunoonyereza. Kale omunoonyereza w'amadagala. Weewaawo ngira kiyinza okugambibwa nti abanoonyeza amadagala ffe tujjanjaba mbu we kiri kubanga gw'okola eddagala n'oliragirira liteekebwe kataayo era n'olagirira nti omuntu wabanga alwadde kino bali muwenga bbiri emirundi esatu okumala ennaku musanvu wabanga ali mu kulibeerako talya kino na kino kuba gwe byonna oba wabinoonyereza dda so ndoza neeyatera wakuba nti ndoza kyetaaga okunnyonnyola abantu naddala abasawo wakati waliwo abasawo osanga nga balwanagana n'omuvumbuzi naye n'ogaba bonna bali mulimu gwa njawulo bo bali bajjanjaba ate ffe tuba gwa kunoonya amadagala ge banajjanjabisa bwegamba yemwe abatuwa endagiriro nti kakalamu olwadde ekinne twagalumire eddagala lino twagalumire nti omulundi gumu emirundi ebiri yegwe kakati yeffe kati kyetukola ffe tulinoonyereza ne tulikola ne tulisindika mu mafamasi ne mu malwaliro kati ate eyo gye basanga kati ba doctor oyinza basanga nti bo ba agent ba implementer kubanga kati consumer yalikozesa yono gwe tuyita end user agendo dimira naye ate kati jukira waliwo doctor alimuwa agamba nti weyo kya nnyo mutwe gukuluma nzudde malaria agenda omire kwatemu bw'obeera ng'omira kwatemu nti onywa amata ayanguwa okukola nga n'amata oba olwala taifo olina gagenda omira zisolomayisire ne basipulo tonywa ate amata so boba babira ba mwabatekerateekera dde mubibateera awo kwegamba babira nga bali ku kikwate exactly kikwate kyennyini kubanga nti era olaba badokita amuwa bagenda okuwa eddagala alisumulula najja yakapapula mundako endagiriro n'asomako alabe omuvumbuzi akola eddagala lino yagamba ki musoma kyenkana ki kubanga bano abatuwa eddagala batulaga nti basoma nnyo olwomwe babalisaaki oba abavumbuzi musoma kyenkana ki naddala nga gwe gwennyina kakati okuvumbula tewetaaga kusoma bawo naawe tewetaaga kusoma kubanga Bill Gates yavumbula ebya software ye talina degree mu software naye ate kati abantu basoma olina ga nti yasa alina ne PhD mu ebya software y'omuvumbuzi kati kankuwa ekyokulabirako kati yavumbula ennyonyi ye teyalinnyako mu ssomero lya nnyonyi naye n'okugikolamu obukozi nga gweweza kyayiwamu oteekwa genda kuyita mu college n'ofuna certificate kayitirivaako kaddemuoko kati omuvumbuzi ye teyeetaaga buyigirize teyeetaaga buyigirize waba asangiddwa n'aba nabwo ekyo kirala naye waba tabulina ffe tutandikira awo kwegamba obanga agezesa n'ogaba kangate kino ne kino wakinakola nikiwakinga kati wekiwakinga gwe n'okiraga ensi kati ensi kati era nga bulaba ensi kati kankuba ekyobulaka amerika omuntu bwe yalaba nga omuntu kubanga yavumbula ennyonyi mbadde ndi musoma ennaku ze nsomako ku bavumbuzi mbanoonyerezaako kati ba abavumbuzi kati yavumbula ennyonyi yagamba yatunuulira ekinyonyi structure yo nayagijja ku kinyonyi Ennyonyi ebuuka. Yetika abantu n'olya nti erinamu abantu 17 olya zi Boeing ziri mu 8 plus. Kakati ye structure yajijja ku kinyonyi. Naga ndi ekinyonyi kino lwaki we kiba kigenda okubuuka kisooka kusinziira. Kyeki kiyamba okustabulayinga mu bbanga. Lwaki kyagala kyeyongere lwaki sala speed kigwe ku muti awo era ne kikendeeza. Kikwata empewo kigikwata kityawo esale kikaawo ku muti. Kati bwe yakitundu yennyo naye natandika kukola kintu nga njagala nga kibuka ng'ekinyonyi naye nze nga ntudde muli kati awo ennyonyi we yava w'osomye awo w'otuuse kwegamba kati kubanga tobeera onoonyereza ku bavumbuzi oba onoonya kati ng'ennaku zino ntakula mutwe ndi mu kusoma ku musajja eyalaba obulwadde bwa sukaali
nganze ndi mukumunonyeza nganga yali anonyachi yagendayo nabugwako bugwi yatulana naloza ndi mumunonyeza kera nafuna report yendo zija kunyamba kubanga mwenyumirizamu yalabu lwa data nze mbunonyereza dagala ye yabulaba nalikange dagala talifunye naye naga nti bukola buti bukola buti omuntu ananonya dagala inakujanja bachintu gundi okuvao natubye kubanga tuwa fenomena twaite tumanye nti no sukari ya idoliki wo mubiri obo uliye chintu chibaita idolik idolik tusinga mmanyira mu moto katipa ndi idolik yejiamba ne kwa to musenyu ngejude ni sula witi kitana ne kukunkumula wete ne kuteka wansi hi kati ya idolik amanyago kati mu muntu ye yesu kali yakolanga idolik wo mubiri we otugamba nti oli ya zumbule chirwadde obulwadde obwo nti gye buli nga ye guwavumbudde wavumbula eddagala okakasa nga tuli waneeno ku mpologoma y'eddembe okakasa abantu nti ddala kituufu twalivumbula era naffe tubeere bagumu nti gwe tuleese yalivumbula eddagala nalivumbula kati mu kunyonyola kwange abatuuza bagenda kusalawo nze nalivumbula oba te jjajja wange nakula naye yaliko alivumbudde nze ndi musika ne ntandikirawo e kakati nze nzali bweyo Masaka kati mama wange yanga omanyi ofumba obubinza okutagenda bulungi bwamulemani n'emyezi mwenda nze nali mwana wa kubiri second born kati ne bumulema havayo kati natwalira nyina amuzaala atukuze kye ne bamutwala eyo entebe kati ujjajja yali anoga amadagala gano ng'agawa abantu kati ye ng'agamba nti waliwo endwadde zikwata abantu omuntu n'owuukuuka kati gw'okuwuuka okumanyi era kibakulema obadde oswaziza leediyo simba kubanga wano tugiyita kafulu mu luganda wane uganda oluganda lwonna lutawulyangako lutanirawo leediyo simba kakati maama wange yava mufunga n'emyezi mwenda natwala nandikira nyina amuzaala jjajja nankuza kati jjajja mukyala yali anoga amadagala ng'agawa abantu amadagala ge nalaba ng'awa abantu ge g'okulya ennyo okuwuukuuka ye ng'agamba nti obuba bulwadde kakati bwe yabunogera nga n'abuwa abantu eddagala eryo ne bawona okuwuuka ye yagambanga nti obulwadde bw'okuwuuka bukukwata bw'omala okulya wayita eddakiika ssatu n'obeera ng'amaze olunaku nga tolya kati ye n'agamba nti nno kati yena agamba nti nno obulwadde obwo oba bukutta omuntu bino byofuna kwotegera nti obulina ndi osanyalala engalo n'ebigere amaaso gajjako olufu obeera ofuyisafuyisa nnyo ng'ogenda mu kiyigo enjala weekuluma otazwa kwefuga obeera okankana omubiri aga nti ate wojja ekiwundu ku kigere tekiwona ate olwala kasumagizi naye kati nze nnoonyereza nti ye bwe yayita nga kasumagizi sukaaliwo omuntu aba alinnye kati omubiri ogufuna sukaali omungi wekutana bakontolinga omuntu osumagira nobanga atabitegera newebaka bweba mubufunze kwaita okuwunga nedde oba towulize woomala okulya nga tonana bana mungalo oba owulire oyagala kwebakamu otulutuzze kati ng'omanya nti olina kasumagizi kati bo abaganda simanyi lwaki bamuyita kasumagizi wabaayo omulala naye gyali naye kati nze gwenzudde kasumagizi asinga abeera kuba sukaali kati omubiri gw'omuntu guba gulwawo okukontrolinga sukaali emmere gye tulya nange gyendya naawe gy'olya ebeeramu ebintu bingi eby'omuntu byakoze ebitali bya katonda eby'omuntu kati omuntu ebyo byakoze omuli bino obunzaali biki jjukira obunzaali obujja mu situakica katonda ye mwe yabukolera n'okubandamubukubaakubaana okola ki n'oteekamu ebintu bingi ebyo bibutto kakati gw'olya amangu ddala ng'omaze okulya emmere eyo pankreas abaganda ke bayita akataago kabeera wano mu muntu ne munte kabeeramu kabeera ng'ekibumba neko nga katono kalina kemiko gye kateeka okuleeta mu bwangu nga wakalya kagiteeke ku mmere eyo gy'olidde kati kemika eyo yesaabulula sukaali oli gwudde omungi omubiri gusobola omusobola
kati chovola bantu nubo lwadde sukari chigamba pancreas yebe lwadde ebate chaleta chirunga echo mubunji kati bwomala okulya isera wakaino kuletere chirunga echo kachiteke ku mmere sukari abere control abelenga ali controlled kati kachileto bambuto no batekaleta kati sukari nabera munyingo mbili gugate tumusobola chaone weba kirawo awo nyini kati otani ko kweba awo atumbiri sukari aba ta controlling that tali controlled okay kati chovola banina abalwadde basukari abasinga baba jja kumere mu ekibabagana nti mmere erimu sukari omukambo omuka tebajiria kubanga amanyi ga katago kabo controlling sukari yoyo tegachi aliwo okay kati tebajiria kati bwojiria ngoli wa sukari che kibao sukari abera munji ngombiri tegumusobola oyino kwebakira wao no birango kula sukari ali gamba abamunji mubiri ngombiri tegumusobola jukire mmere je tulia abatuuliriza insulin yakolanga idoliki wo mubiri kati insulin yavawa lwacho ino musayi katonda kuya kutondera lwachi tegugwamu kati ngo gukozesa lwachi tegukendera guvawa kati awo okulya we kujira oyino okulya muri oliyange njale okuluma omusayi omubiri guba kugamba products zetu ino kozesa ku mubiri nawo zikozese sitani sokendera lya tujje ko tuongeremo kati gwokolanga ba supply nolia kati we mara kutuka muri emere kati gombi ni kutangiko jisunsula soka nibera control di kusukari yoyo ne bamkendeza kati ni kutangiko jisunsula ne kujja ke ne egenda musayi ne kutekayo ne kujja ke egenda mazi ne kutekayo ne kujja ko egenda okola inga insulin ne kuteka kwa gweterekera ko insulin mumbiri gwina store jikweka idoliki wagwe ofego tuise insulin Wino mbiri jigumu kweka luda wa stowe rie yomuliva mchibumbe yomunda. Jigumu kweka katuwa guwa guwa galo kukozesa. Chofo uli antino. Njali inzo kulumu. Mbine kugama tuwa galo kongela kubintu yetu na kukozesa lia. Numalu unaku ngatolide. Ninga uli utambulo kola jia. Atinga chitekeza insulini. Olo katu guwa kukozesa kuoli guwa tereka. Okay. Gujayo. So kakati ye nzenji nionye zani nganti uligu ya ita angasuma kisi. Yabanga gundi yabanga insulin ngasukati cha balance nga mubiri ibi yaita ngasumagizi so kati yali abiweddagala okizula mwaka ki kati yafa oluvanyuma yakula nafa kati nze nemvanga nembere Dubai era jembera wava wano nogende Dubai ejembera dala mwane yabe masaka ngabadde ne jajjawo uzijja wasendeze kutwale Dubai era ni yakukwata bonaje Kampala nakola akola yoko sendeze ndotono Sika mani na feri ni ngenda ugenzi masaka. Nasoka kuwela unu Kampala. Ngoo kuli lao. Nasoka kuwela unu Kampala nari naka kampa nao. Nganzimba zimba kuhuyumbo utono tono uko. Anga ndi yao kuhuli ya mkorele biyari estate. Mafuna se. Mafuna mwesi walio inase. Nafuna uko utono. Uwa nsoko sogula katikiti ya kantu wali Dubai kuchemi. So wali wabe masaka. Ewajaji. Notu kile kampa utani kukula. Nukula kampa. Nekolo bulimo bulala naye ndi ngapu nga ndi mu Kampala. Wasoma kyenkana ki? Okusoma kwange jjajja teyalina busobozi. Nze yansomesaako n'atuuka mu kyomusanvu. Ne nvaamu e Masaka ne njye Kampala okukola. Kati bwe ntuuka e Kampala naye ne kati naddamu okwesomesa ne nsoma. Okuva e Masaka okujja e Kampala otandika kampani waliwo okoma mu kyamusanvu. Kyamusanvu. Nobya na amagezi agaga kantandike kampani. Eh wakati ka famagezi getukozesa bemasaka yote tugajja mu kibiina. Ago tuva wakanga batendeka. Aha. Nga batendeka nga bagamba kumanga tuba tusomanga tutunda amafuta mu butale. Wow. Tutunda omunyu tugenda tukutembeya mu byale. Ya ya ya. Zinali nsomanga nga ntunda sigara. So oje kampani otandika kampani. Netandika ka kampani kange. Katamu ka kampani wenavane ngende Dubai. Jembera kana kati. Jagalo soko tunyumize olugendo lwali kukutwala Dubai. Nga kikiye kyali kikutwaza e Dubai. Era olugendo lwo lunyumiyo tyanga wakatuka. Ne nga nakatuka Dubai. E Dubai nagendo genda yoko egamba. Nali nsubudde yoko katono kwanga tena soka gena ne nsubula yoko nga ne bintu byana subula ngayo. Ena subula ngayo engoye. Nga mpola mpola. Nga ndeta yo ne perfume.
Okay. E, kati so kati wano kuvayo genda ntandika okubeera yo ddala nagenda kusengukira yo nimbeera yo era era ndi mutuuze waayo kati kiki kiki ekyo ekyali kikutwaze nnyo kati nali nkola mutaka kati olwokuba nali nkola mbi ettaka ebyo nga ngula ebintu ebyettaka kati wabaayo mvuyo mingi mu land office nenyiiga nnyo kati neŋŋamba nti kanoonye wantu walaki osobola okukolera wango kolo oyagala ate land office mumu emivuyo kati nenva wano nagenda nga na busungu mwaka ki 2008 nova wano nogende Dubai otuukirawo natuukira mu hoteri kakati e, kakati e Dubai ngenda genda okusengukayo kuno butali kusuubulayo nali mazo ogulayo ennyumba bbiri so nasenguka genda kuvaano genda mu nyumba zange ekintu kyangu nnyo bwe kityo okugula ennyumba emitala wa mayangu sente katobera nazo sente oyinza nojigulira ku internet oyinza nojigulira ku internet wa so wagenda tuuka eri nga tuli mu kubona abona kiri awo nagenda kusengukira nali nguza ennyumba nagula ennyumba ssatu kati nasigazaayo emu ebiri nazitunda lwa bino bya research gw'obaddemu yatutte ebyobugagga ebyo abitutte atutte buli kintu newano atutte ennyumba bbiri emuyenga atutte Nairobi ennyumba bbiri atutte ebintu bingi abitutte omanyi ffe tubeerako n'abakyali ewaka oba famire oba famire ebiseera ebisinga walabanga ekintu nga kikugendako wabeerawo obutakkaanya kino kyotwala ekitazza kino kyotwala ewaka awo mwabeeranga mutya nga otutte ennyumba esooka pulisaaki era ekituufu era lutalo lwenyini lubeerawo kubanga bagaka totunda ebintu nga kwoga nti okola byakunoonyereza kansi omunoonyerezaako ki sukaali omunoonyerezaako ayabadde ki wabeerawo ogira naye ekikulu abalabo ne bagaa nti tayinza kuzitunda nga azitunze genda kuzirya tazima zino zaaliyako entonotono azirina ayina okubanga alina ebimutunza ate jjukira wali onoonyereza ku kintu kyotanaba kugusa kugamba nti noonyereza kuddaga wakati wo ogamuntu kantunda ekintu nteekemu ndooza kati abantu balabye nga oliwo abantu ne bawona z'omuntu ayinza okukkiriza naye oli watunaakubanga kuzannya zaala kuba ninjawo okunoonyereza essomero liri luddawo erikolebwamu research oyo era owatundanga wagendanga wa ti nantuukidde mu kizine bwe kiwegenda otandikira research aa teryabeeranga essomero kati ekitegeeza kambulira abantu mba ndi Dubai 2013 ne nfuna mukwano gwange yali mu Pakistan tubeera ba mukwano nga tutambula ffenna tulya ffenna kati ne muzuulamu nti alina endwadde y'okuwuuka twagendanga ne tulya omuceere esharije eyo muba mwakavayo eddakiika asatu ng'enjala emutta ng'era atambula n'akasawo ng'agula emmere endala bwe mala okulya agula capati ebifi by'enkoko n'abitaka mu kasawo katambula nako kati okutuusa namugamba nti gw'oli mbulabe obwo obulwadde jjajja wange yali abuwa eddagala kati yenanga nti awo ne sukaali yaleeta kino ndoza ayinza n'okuba nga yali mutuufu yeye yali omutuufu nze nali omukyamu nze nali muga nti okuwuka tekulina kukwatagana na sukaali nze nkuga nti obulwadde tujja kugenda eyugana nkuwa eddagala owone era twajjanga kuwakana empaka nga ziri awo zibe yomayo wakana nti eddagala teririyo ono sukaali yaleeta ekyo ngamugamba nti kati sebo teka tugende nkuwa eddagala owone ne sukaali w'omusigaze kati awo lwenna nali sina kyemanyi ku sukaali era yali yeekuba empiso ezi yekuba basukaali nga alina n'ekiwundu ku kigere ekiwundu ku kigere kimazeeko emyezi 19 nga bamugamba omutima wogulu akyaganye kati mu kutandika okumuwa eddagala awo n'okuwukuuka bitandika bitya wenamu ne 5 mu Uganda ne muteeka ku ogundi mu hoteri mu hoteri wano yasulanga awo ekasubi waliwo hoteri gye bayita Royal era obanga oyagala ogendangawo bajja kuga nti yes omusajja mubakisange gwagaa yasula ngaano baletanga neddagala ne batwegayirira nti ddagala tubeere nga tuli baterekera mu firiji kubanga yabanga fresh nga tutya okusimeyiringa okuwunya kati nga tubagaba batutekere mu firiji so abantu abagala okukakasa kino bagende Royal Hotel kasubi ku munaku babuuze obaawo senfuka yatuzaawo mu Pakistani kubanga mu Pakistani oyo waliwo ebiseera bya insecurity sibitegere oba byali biki ne wabawo abasirikale abajja ne bamukwata nga baga nti akola mukimu kitundu 2013 bamukwatako naye oluvannyuma n'abanyonyola najja wano mbeera Dubai muntu yandeeta wano najja kulambula ndiwa n'atabagulira kiri kyamaanyi bagamba ninze kunywa ddagala
Yes, bamukwatako. So byenjogera babimanyi wa polisi yavana mu ngono baludawa ne iba bamukera kawo ne babagamba ba hoteli ba mwanjulo yo Pakistan akola chiwano. Kubanga waliwa bali bakubye bomu bali bavudde Kenya bachi. Waliwe bintu ntu. Bia bomu ya watu keri gogo. Iyo waliwe bintu ntu yali ya akagwa nenga basigala nebyo. Okay, bali basigala bakola investigation. Investigation ngomuntu omweru okulabika mu kitundu naluwamu. Nga abantu mbeza batemya ku polisi ni mujye mubuza ayagala chiwana. So kati kwa muleka mwote nga gwosula. Ase na ine wangu mu Uganda nsula wangu. Wachi kwa muteka huu. Kati omanyi kati omuntu ngoyo omugenyi kiba beta ate yali ati diabetic ngateli amusobola wa diabetic abayagala kulya buli kaseera aina sura wali ku choto aina busula ku hotel badumira kati mumpemere mumulire ne meri yes okuveri yali yetesite so kwepandinga mu buli kimu obana ewagamba tingenda kuyamba etikiti yajegulira mu hotel yesasulira nganze nali muwadagala kati awentani ko muwedagala munaku mukaga nga ndani so muwedagala yatani ko kundipotingira jayi nanganti madde nsula mfu yise chiro kusula ngogena mchigo emimundi ejisuka mu 10 neka te okimanyi ntino nzuku ko mulundi gumwe chiro yongera olete dagale eyo okimanyi ntikati ngogamo gende ya Masaka nedda ndi manyi ndi nonya we mfuma ko Kampala yo nsange bibira ndi nonya ndi nonya mbibira ngwe mukade namula angali no gandi manyi kati nango ofuma mwanu Kampala bwedi tirugende ye kachiri ne ndino ga olufuma mu kampani ntogende ye bira ne ndino ga so utandika omuwa we yongera amanyi katoro gwe cheche kuli mu bwongo nti ndimo kumuwonya oba just yoga kanyabe byamye mu kwano gwange after sina cheche nze nali mujja ko kiri kubanga omuntu nga wakalie sawe mu atano yagalo demo uri mu dachika satu ngo ga injali kuli mu tanze no kankana mu bibiri oba mbulabe iswe izi cho nali nyamba muyambe avembulabe kati yana rengo ku reporting ati ne sukali ze zitali zo dropping mu bi speed yo mtawana kati awe manyina ndiye kati sokuka okuka yes okuka kati awe manyina nani kanuga sichafu isazi ja kankana kwa nenze nganga ndiye ebyo ebyo bize ebyo bibye ze ndunde chiri ndi wobukera ku macha nanga ndikati wobukera ku macha ndiye nsoro okubira one nduko sasa wasatu nga sinali ya che unyiza nga sikankanye na mubiri so kati yagenda okuvano nga sukali ze ziwonye nenga tubiyita nti bintu ebisinka nanga tebyemanyi nga tebina kye bitegeeza nga tugano okuwona kwe sukali kubanga zikakanye bisisinka nye ali mu Uganda ali kudagala okuuka nti tebina kye bitegeeza nga nawe tomanyi nawe chocho nange nalisimanyi obviously abantu abagala bagende ku kimera clinic boyo musajja kwana janna muwoninga nti wanu waliwo musawo mani mwa musujja woze gukwatako clinic yiyo tosisi ikiriza nimuleta kuchimera bitabo byabo baba biteteka mwali bampimira ngane sukari kaza ndizo ku dropping yera ina akapima na ina una uya jangao okay so oyo bwe yavao na de Uganda na da Dubai ngasukari ziwonye nitugamba lwacha nywedde dagali ya kiraga basukari wawonye tunonyo mulwaddo mulala tumugezeseko olo mchipatana nani na yemwe nyini kati olonze nchigamba mu mutima gwange mvuka gwe nasoko kubuli yako wali uba ubango omwagalo kya gendo mujeko ya kyanje bela musayi katolo nnyo echamba chinene chemwaliko na mwachi chemwali muogera mu na yeno ono Pakistan chaba twalile banga chi okuona ye vamu ya mali miezi ebiri joka nadayo guna kulekam kasukali wawonye nze nande kam kwa tenze na sigala kema bende. Echiwundu nga chiwonye. Echiwundu cho ate echiwundu cho uiche mchalaga. Nga chitandise yo nuka kanyalo kala. Ee. Ni hika tuluva nyuma wetu genzo kala research udagale ili. Nga teche uunyisa. Kubanga kakati. Wavamu no nadayo. Nembulilo mvuko muyala kebera musayi. Nemugamba. Ndi waluwa mtu kwe mademba kudagala. Ni haka marimu yambia kusukari. Ozobo kuno nyiza ya waluade. Abasukari mbaweko diawele njadi bawele banyweko kati omvuko bamwita Robert wali akebera musayi wali kuchimera wali wali era onoba tunawo tshalife namu nakuzinja mukulaga nayo mujje ko ne byinjukire ba musafa mmai okay kakati muyatandika okulinywa sukari zene ziwona etuga tunonya bwadda balala tubaweko tulabe echa sukari
nabo baba na complain ngabuli alinywa kagamba wonyi ngabuli alinywa kagamba sukari ziwonyi kanetani kan tugamba kitegeze dagali no lina cheri kola ku sukari e chama ne muchi tababiri no yo mvubuka kakati chenna kola na ino kudai Dubai bembera nabo magenti mundeke mbereke Kampala ninabye ngende okunonyereza ku sukari ne ku mibiri jabantu kubanga nzo mu miroro wambuzo okola mu chikola kwa kunonyereza nonyeza mji nonyeza ku mibiri jabantu ngajirumbidwa nenyonyeza neddagala yo bagamba gwe mulimo gwange gwe mulimo gwange era bana nebya real estate biwalinga mu abisula walinoga kasoke focusing ku chiri yasobola kumanyisa kintu kyekimanyiza kati ndogwe gulingo mulimo gwe ngamba ntugunu gwe mulimo okuyinza nokuba nti nabantu bajya kuganyurwamu bidi byali yesetu byaberanga yakula wokede nokola magoba tiliyafuna ninze bino mbigamba mbiragano biyamba omulwadde nibiyamba tanalwala ate nibiyamba nange yakola kwango omulwadde imuyamba uti awona atanalwala abamugumu wendwale dagala weriri eh nza akola nenyumiza bune nganta siza guno nomula naye walumbi bwangenda kumutasa so sisi eh okay Bina bina bino bikola otandika officially. Officially. Kakati. Oliya kuleta abalwadde bameka. Kati oyo oyampa abalwadde banja ate abantu bakola risiki ku nsi. Era omuntu agamanga gundi ndeka ndi risiki teka omuvako. Lema nyinyine ko baleetera nayo to weka kasa. Kwanga kati kanguli omvuka risiki ya kola oyo gwegamba wo musaye. Achikola lwa mukwana. Yes. Taina cha suja kufunamu. Yes. Kati abba abalwadde mu ddwaliro lya mukama we abazze abasukali kwanga abo bajjanga sukali abali bubine babaguze daga nabateka kama chupa mumvo musalo gumusasuza kati ya tani so bad diverting nga bagagenda okubaka simu kanundu akwe kwa beyo nywe kwe yamba yamba ko kendo labe kati atina nga mfuna mulo kubantu olokuba musawo mulamba abadde mujja ko send kati ya mu alternative ndigenda okole kino ngo omuntu akikiririzamu Nje kwanga baba anywa de bintu ngabeta mwada. Kati omwanjulire dagale pia, ngadonga eri abwerere. Kati ne bajjama ne bankubiranga amasimu nga yabali falinze. Bwerere. Olu mtu afuna ekizibu. Omulwadde omu yakube simu yanga sijikwata. Ngatama nyina nyini dwalire akoze soli ya mu diverting. Kati yete akimanya nte bintu bya chama. Akubira mukamwe na gamba. Nkubide ono musawo wa muono gumina wano. Atujanya basukali. Nyesi muzete ziliko. Mukamwe na mbuza nti bishi byogerako. Nti uwe nidagali mkabali nu, nange liyampo nya. Ni waluo mkwanu kwa angawada itagoyo msaji aligaba. Nti yaani, tu msaji wa mkuchimera gabe dagali ya sukari. Ato msaji anamu jako, na hakubane simu naga, ona mkubi denga mbuza nti bintu ya sukari ya dagali kwa kuchimera vishi. Kato wina mga, ndoza wada kubalongo namba. No. Nenga atayo kia nishimera, nga kia nidua liyotishimera. Hii. Kati ezo nana, this kezo nana, uliu mbuka ya zikola. Yes. So kati, Olaba abantu babagamanga nti no kundi ndekani nobulamu bwenze mbitamu abantu bakola risiki mungereza njukira as omusawo professor omusawo omuzungu tokirizibwa kugamba mulwadde muwa magezi agenda kwezeddaga etalina approved government ya Uganda etalina malwaliro kati omujja oluusi kubanga bagantu oyinza omujja kukiyinza omuyamba n'omuntu alai jagenda kufiira naye kati bino ebyebi ekizungu biwonya Awabi weweza. Echa mazima matufu. Echo njogera sikanka. Nanga sima gamaga. Kuhunsito wabade dagali ya kansa na sukari. Elu mtu ya na imili ya chintu na mgano. Haine dagali. Kupanga. Chetu ite dagala. Chetu ite dagala. Eri wonya. Oinoku uli yangu olimuru. Oinoku uli yangu mbili gote kuterede. Kati komple inyeyo mutima gugwe no mutima gugwe. Nibi kusindikiza vikutuale uo msao mkugu. Nunga siterede. Na kukevera. Na kugamba musujja gwe kuluma basukali ya kuluma yes. kakati akuteeka kuddagala ogendo olimire owone kati kiki bayita okuwona owona kirie kya kusindikiza kitwale omusawo okomple ngene kiva mu bibirigo no uliranga mu bibirigo temuli complain iyo no ulimulamu eddagala lyo badomira no livako dia kuba ne ligwawo dozi no tafuna dala no uwona no dawo no kalimire kye bayita okuwona Chichi baito okulwala olwala mbiri gwo ne gufuna complication zinga tocha swa ku living nga tugenze wa musawo bakubira kuddagala kibaito okulwala era nzanza abasawo abantu banja nino nga basawo babo obachikola kubuza abuzanze obabo bebagala te bebuza buza te bachimanyi kwanga nga banga buliwo nasonga kugamba abantu ne dagali wonya sukari nga togamba kuonya
gambo controllinga gambo gane mu controllinga chiba ito kuziiza okontrollinga chiwange chigamba ntino okontrollinga ko ichintu obulwadde webuli nomulabe wali newe embero ji controllinze okukakanya kwenga babangamba so webuli ogenda nga ngusinkana abasawu abakugu abali ene wafitmenga abasawu abazungu nga watuka nga yonga bagamba tibane nini eddagala eriwonya ngo maze ko experiments zili eje za abantu abawera nga bakugamba ati tugambe echo gamba to okontrollingo okakanya ko limuga mukuru chugamba okakanya ko chichi era nababuza nti okulwala chichino kuona chichi okutuka nze wona chezulira chebayita okulwala so toso obati kyaswa kubera nga tulabye musawo akuweddagala chebayita okuona owona nyuma nga tuchali kudagala lyonna checho bwatuwa tuogera nawe olaga oline ndwadde endala gyoyingiza tuogera ku sukali noyingiza mu kansa bine ebintu obango oyogera oyogera nti obuwonya byonna bibiri kyoyogera kituufu oba tuli ku kimu kyatusanga nafuna eddagala eriwonya sukali w'olikozesa owona sukali nafuna eddagala erikuba kansa nti w'olimira ng'olina kansa mu mubiri gwo alina okuvaamu oyagala oba tayagala tetuli ku friction wabula bye twogera bya ddala tuli bya ddala anti kakati kiri bwe kiti okuwona tebakukweka yes, ate n'okulwala tebakukweka gwe noona obayagala okwegumya nti siri mulwadde naye abantu bajja kukulaba bagenda nti gundi newankubadde agira naye nsi mulamu ennaku zino ate n'okuwona bakugamba gundi omusajja kati ayinza okuba ng'agenza awona musanze naye nga siyo oli gwe badde osanga ate asobola kutambula oyogera ekigambo kye bayita ka sukaali 2019 nali ngezaako kwate nga nsomako ku research ya minisobere ku balwadde be baligestalinza abalwadde ba sukaali ngali emitwalo nga 4 okutwaliza ewamu mu Uganda emitwalo nga 4 okutwaliza ewamu kakati kansa ye sisola kulimba pozi ng'otuuseeko emulago n'olaba abantu abamanyuseeko enviiri abayina gola byeddala nga mutufu ye talina suubi ng'ogenza emulago osukira ddala okuba ate ng'olaba real story about abalwadde ba kansa kiki kitegeeza and how expensive it is okubeera ate ng'olwadde kansa ebiseera ebisinga ogamba nti kati nze ngenze oba okitegeera abantu bayinza kukkiririzaamu batyo mu kaseera ka kakati era lwaki obadde weekweka ebbanga lyonna zibadde seekweka okutuukako kintwalidde ebbanga okunoonya n'okusanga okusisinkana naye ng'oba oli awo kyovala mbadde ntandika ngamba nti story gye tugenda okukwatako eri omuwolereza nti eyinza okukyusa Uganda mu ngeri emu oba endala lwaki tubadde tetukufuna mu ngeri emu oba endala kati nozo obutanfuna kyajja mu bintu bibiri nze bwe nalaba eddagala eryo nti liwonya 2013 nga alinywa buli alinywakaga nti awonye sukaali nalitwala mu ministry bali nkeberere bagenda mu ministry nagenda mu ministry ya Uganda eya health ne bali nkeberera nga tubagama ate sinze nalitwala nayo kubanga naganda nali ntandiza okusinkana abantu nga mbawakuddagala erya sukaali naye nga nti wayinza okubaawo omulwadde gwe naliwaako nandaba ewandegeya n'abasawo eyo ministry abasawo n'abuulira ku basawo bafuna ekyokuŋŋamba mu ddagala eryo nti ddala tulaba ezimu ebirungo ebiwonya sukaali nayagala nabo obusobozi bwabwe kati waliwo omuvubuka gwe nali nkwataganye naye yali asoma busawo emakerere bamuyita Lawrence kati nga buli lwa mukaaga na lwa sande yamba nsiiba naye ne mubuuza ebintu ebikwatagana ku sukaali kubanga nali mubuuza sukaali kyeki ddi lwotegera nti omulina ddi lwotegera nti omulina obubonero ki bwajja nabwo ekyokubiri lwaki wo omulwala olina kubeera ku ddagala okutuuka lwofa kati nali mbuuza ebintu bingi kati ebyonna ne mmanya byonna byikuukuuka lwaki obikwataganya naki n'endwadde ya sukaali okukankana bode kakati omuvubuka oyo namanyisa ebintu bingi kati gwe natuma ndigende wandege otwale eddagala lino obuze ntwagala kuba bakemiko bagikebere batubuulire ebigirimu n'agendayo nomuga agenda osasula essente mu National Housing Bank kyebalina akawunti yaabwe nti olete ne kemiko eyo gyoyagala tukeberere kati bw'oteekako ekibuuzo kiki kyoyagala mu kemiko eyo kati ffe twateekako nti mutubuulire mu kemiko eno mulimu ekirungo kyonna ekisobola okukolebwamu eddagala n'ekijjanjaba e human being kyeyali ansa yaffe ekyo kitwala 2013 2013
kati edagali amala yo mwezi mula emyezi 2 kati neba tujita ngabakoze olukalala ngakuliko ebirungo bo bazituma ingredients ze basanga mu kemike eyo nga 3 kuzowobera nayo buli emu owonya sukari atezo zali mu 3 Yana bachi tu dire mwisho. Ba natwale dagala mu government. Ministry of Health bali tukeberere batubulire birimu ne tubakweka nga tubagane tulikozesa kino. Bone bavumbula nti ebirungo ebyo babyekebeze. Ebirungo 3 kubyo obera nabyo buli kimungo kirina. N'okiwa omuntu nga kirimu omwadde dagala mu kiri ayina okuwona sukali nga tebyo byali mu 3. Ne basanga mu kirungo ekikolebwa mu kwenini. Ebasanga mu kirungwe ekiwonya olususu ate nati abasajja bewandege ababo minisitule y'ebyobulamu era ndowooza bannaye yinza okubanga Uganda yali etondeddwa kola maddagala kuba nati abasajja bali buli gwemba ku ddagala eryo olususu lwe lutereera kati ate bakindagira nibanga munne ekirungwe ekitereeza olususu awo nyinyini mu minisitule y'ebyobulamu abasajja bonna bati nabakwata eddagala lyo lya senfuka lye bakwata ne bakubuulira ebiririmu gwaliteka yo novayo nobalekera bulichimu tubalekera bulichimu toina yo wa Luganda toina yo wa mkwana wali yanda banange nekweka sinze nalitwala era wogena no wandisa mbitabe ya soko di wandisa ayo ngateka yo muntu mulala kati ne batubya nuwe kirunge kiwonyo lususu muwe kirunge kigema kansa obuta kukwata kigema naye te kiwonyo kigema kansa andi nkubuli olo ndi kuli ya sukari mwenyo lyenyini ya sukari nabasanga mu kirunga ekirala ekiwonya kidini kirunga kirala kiwonya omutima kirunga kirala kiwonya amasavu mu mubiri kirunga kirala kiwonya ekibumba nga kirumbiddwa kirunga kirala kiwonya omutima ekirunga kirala kirunga kirala kiwonya kikolebwamu empeke eza pain killer omuntu nga omutwe gubadde gumuluma ebyo nani babituwa ebirungo 10 Katuwa malugituwa. Tebe sise mwoma mungeri yoga. Mayi Uganda bajitwala ngensi yokuli yenguzi mungeri yomobe endala. Omuntu alizo kubera kusazi na aliku radio. Chovala wakuza negana. Tewali yowa Uganda. Yadde uomu kwano. Yadde ategera kechi ndu chinongo chikola. Tewali ndi ya babu uli lako. Kakati. Nebatu gamba. Nafe. Kubatu uli la. Nafe netuba gamba. Eddagala lino tubadde tuli wa ku bantu abaga abawonye sukali mwaka ndi nu tekiri accidentally scientifically mu eddagala lya sukali omuntu walinywa emba madimu liwa abantu walinywa ino kuona sukali bali nyo ya kugamba abaminisa ebyo bulamu onge bilungo byebyo chino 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 okay department chi evayo ne ekola announcement ku muntu nga atutte eddagala ngeryo ya bya bulamu as in anti wabiyo department wa tugeze nti wa katugeze pia public relation officer oba ni asobola kubena ganti kusinzia kuche tuzudde kye kino echo nagenda kumbulya information tezali za kupamala okuzira ate balangirira as in ani ya department che by ne kola ira ya byabula muri mu omwogezi omwogezi ayogera yada ayogera umusaje atayogera bya covid Emmanuel byo nabyo kati yo omwogezi bya yalo simumanyi so yayogera David. Okay. David. Okay, David. Najja ntula wali ejibali ne nzijani nga nache njagala okunkebera n'okikebera n'okikwata n'okiwa omuntu nga sigwaze naye obula n'oba nengenda ku reception yanga ati okusinziira David kyatugambye ekirimu ekine ekine kya kusanze wali eri mu minisoberet ani eyajja katumanyi minisoberet eri mu department kati awo ndi mu research Okay. Research waliyo omwogezi wayo. Okay. Era ya kutula na briefing. Okay. ABCD byetukebedde. Okay. Kati batu kamwe mba mbadde muli wa ku bantu. Nga bawona sukali nga bamugambye. Kituufu bawone eddagala mweriri eriwonya sukali. Naye kati kye mba mukola nti muli kole ki? Muli kebere. Mulabo baterina bulabe ku muntu. Kati ne tukola test eyo bagita pharmacology analysis. Ne tugikola.
bagamba terina bulabe yani watu wane bipimo cha watu alira banga chicho chikole bacho ni miezi ena ni mtu alayo ni miezi ena ni walikola ni bagano teka terina bulabe kati ansa ya mjemale mwagala mwabayo na yomu njimujifuna twajifuna iyo kubaga amanti musa ulo kola mwidagala twajifuna kani watu gamba ndi mjem kolene testi endala muteke dagala hili tuwaze visolo sukari chivere scientifically approved intines mu science mkoleza science dagali kakasi blanji liwonya sukari paru waze visolo baina madagala wabagaja wababasati babidu waza sukari yenyini na vitu kakonga tibisola na kutambula visolo nibali iti dagala ya hii nibali watu nibali tani hili katale dahili ya sukari nibali uweko hile nisolo zeba hawe dala nga wazi waza sukari zaafu kwanga ishtekeza li iti liwonya sukari nile lili kukatale Neva kwa tani. Mulipoti ya bumi bivi viwandi kwa bini biyangu gamba viwandi. Sibiange, sibi haba kugu, abamu abakole dagale baina zipie, baina zimasters, Dr. Gwaya wali Moses, yakulira dagale, testiye. Okay. Bakwata eria same foka. Neva kwa tani ili mukatali. Nega mazuru wa zensoro zino, zali mese zali chi. Zali mese ziringe misu nene ziringo bumi. Bubazija Kenya hiyo. Njeru zinga baba zita zina magwa, bubazita albino. Albino. Ne wazi kwata ne wazi rwaza sukari. No zili abakonga zili wadi. Grupo emu bajirwaza. Nda ne bale kaonga tubajirwaziza. Grupo emu ne bajirwaza ne bajuya lidi katale. Nda ne bajuwa ine lyange. Nda ne bale kaonga tubajirwaziza. Nda ne bajuwa dagalanga yote rwade. Yabe na research ali yao muyitirivu. Okay. Sengeza bakola party yao. Aji kwa lai lawa diamalai miezi mkaka. Ni wako kubile simu. Ni wanga amba jangonu niripoti. Ni waganti, itagawe si kontrolinga sukari. Diwonya sukari. Ilani wawandi kama ichi gangu. Chulative. Chulative gena mdiksonale. Obongo nga mwonjo huli yao. Kati yu bili ena. Bili kumine ena. Bili kumine eta anu hao. Kati bili kumina mkaga, mvumbuleri ya kansa, antia. Mbao nao. Iye mvumbuleri ya kansa, nalisa anga antia. Ya nalioli yomu kade ya wanyangazi kansa, angatachimanyi. Chila chiri ngawe tulimukulaba filmu. Mkugami entinze, ngeendo kutu ukididako. Ngana genzeke mulago. Nenda babantu. Abali mkubona abonele mulago wali eri. Nangu nina yoni mbala wa. O hita yo. Mba hita yo. Nenga ina tateka ya deneka chiti ya kagamba na imufira chile kamujie kwe wangu. Jesu ita uyesi. Chie chikujira mungu. Ila luwachi wa salauno ga kadumumbre ni ichi ya. Kakati ichi la njivumbre andia. Mkade kwenye kula na heba janga abantu. Heo mchalu waka anga babanga babateze matalo. Wambu suko. Ya magulugazi imbie. Galike viundu tebiwona. Na haba wenda kani wali mye viundu nebikala. Nebikali lao. Kakati. Nsango we biwundu ngechiwundu uchiru wa uchileta kansa ngachimazo kufuka kansa cancerous aina kansa olwo kati nze bandutte muweddagala akale chiwundu kati wentani ko dinyu akira nali accident ainange nali simanyi bagendo agendo kemera nzenya kama bwenzira ne mulago bange kansa zitani soku ziweddemu zitani soku gwamu masajja cho wali kuna linjanja we chiwundu kati awenda ndikira nalio kulitwala ni twale yo ministry ni bali kebera niwanga nti epopate ziwonya kansa zina mwezili kansa era kansa ntono nyonga nditadde product ezolo ku surviving era webe nga ya ku surviving e surviving alwa mulwadde kuduka kudagala ne wabanga alinywedde obwe yakalo bato yagala anti bino tuli mu science science omuntu aona scientifically lwa bintu ebi uruwade hula gweda gala ya abuli ya njini. Chetutegeza wa bata ifu itojua kwa inini. Kwa inini wa malaria. Kati uruwade hula gala ya abuli ya njini. Echo kubiri norimu wa mbipime bitufu. Echo kusatu responsibility uruwade alikosi sembisele bitufu. Wa mga ama bile mundi ya satu zimire. Eka kumire mwa mrundi kumu. Shechuo nyasewo. Ongane te agala kuita dokita. Choka ate uvumbule ebintu ebisano kuitibwa dokita. Lwaki? Ati kati webana aba kulimba tabana vampire batero kugaba buno bwa dokita ulalwa. Webaga ndi opa. Doctorate.
Hei, wabati mawuzima nene wajikuwe chiti wachie chubana chimpa anja chie itani yekati sinafuna chimpa. Nze, era ndi mmativu ngolia mpise muno onyeleza. Muno onyeleza. Era nange ngama ndi uli wanga muno onyeleza kuchi, muno onyeleza kumibiri java antu. Okay. Edagala kansoke mkuzeo katono kucha sukari. Wetuwa denga tuchogera kwa kwedi edagala utugambi. Nti ansa jemwali mwagala ya kukua atadagali waliteke waliteke kubira ku digende ku bantu. Echo ngami chako leo. Ogena ku digezesebwa ku bantu. Kati kugezesebwa ku bantu chechintu alanze mbadde mu koti na wabira government. Baona. Mbadde mu koti ngatusikangana mu gwana government. Ata bakutera wo mugongo bakuyambi bakubira. Era banenya loya yansanga mu koti nangamba gwe bakwano ba bakolera research woni amadaga bakakuri atwe okubebazo baleta mu koti. Nimuga makanzo nsonywa na hisi na chakola. Mwari mwino chigusa te mwa chigusa. Chichibande siza mkoti. Okay. Awo njini wetugendo Simba. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.